twalabako wano obuvuyo buze bubeerawo naga nti ono omusirikale affe yakoze ensobi era tugenda kubaako kyetukola n'ebirala bingi ebize bibeerawo naye ku kino n'okuzikibwa aziikiddwa tendaba nkulabako yo poliisi ekyawera kuga nti ejja kuba nti etereeza embeerugiza mu nteeko kakibeki n'akakiiko k'ebyokulonda nako kagamba bibeerewo ebityo so tandikira awo netandikire ku bulamu bw'omuntu obwagenze ne tulaba nga just like that ekyo kiringa ekigenda okwerabirwa. Ekisooka twagala okusaasira abafamire eyo omuntu oyo eyafudde tulowooza nti abantu nalaba President Museveni mu kavidiyo akamu ng'agamba ototya abantu kubanga oyagala kubeera nga gw'osalawo mu myaka 5. Why would you kill people simply because you want to be in the position for 5 years? So nga yeebuuza omuntu butya bwatta muntu munne ng'ekigendererwa nti ayagala kubeera who makes the decision ultimately after myaka 5. So naye ndowooza ebintu bingi nnyo president bye yali yogera nga bituuseewo kyokka ng'era nga abakulembeze abaamusooka we baakolanga nga it's no big deal. Ekisooka nze nali mbaddeko mu campaign bw'obeera mu campaign ebiseera ebisinga emirundi 9 ku buli 1,950 abantu tebatandika kukuba mayinja poliisi nga ekisooka. Ekisooka nti poliisi egenda etandika okuba omukka ogubalagala n'amasasi. Kakati abantu in reaction to poliisi kyekoze ne balyoka bakuba amayinja. Naye ordinarily tebatandika bukwata mayinja ne bakube so wekiba nga waliwo ekintu kye bayita okusosonkereza nga poliisi bwegamba poliisi eri guilty as charged kubanga yeetandika ekyokukuba abantu omukka ogubalagala niwe guteetaagisa. So sinnagamba nti okukuba poliisi kituufu naye poliisi tegamba mbu bagisosonkereza kubanga yeesooka n'okola ki yeesooka okuba amayinja buli wonna nga nze nkavarinze okwekalakaza nkavarinze campaign teriiwo ddi poliisi lwebanga abantu bagikubye amayinja nga kyekisoose kijjanga reaction. Namba 2 ekyokubiri particularly eyiganga raale yabadde ewedde ono we bamukubidde amasasi kati tubuuza nti raale ebaddewo neggwa naye kati ng'oyagala okusalako gurupu y'abantu oyagala bawerekere Kyagulanyi n'ogamba kati mu kubasalako n'obakubamu amasasi ne gaasi kakati twebuuza nti kakati gwe ekigendererwa kyo Katikkiro wiiki eno yagenze n'awandiika ku mukutu gwe n'agamba nti bannange ebyobufuzi tebiringa kugenda mu kanisa kusaba abantu bagenda mu ssanyu era tobasuubira kugendayo nga beewombeese nti bagenze kulaba n'abagenda okuziika ennaku zino ntuluzindaba ku TV nga ndaba abantu oli yalamye nti musooke munambuza ekyalo ne bamulambuza ekyalo nga kuliko ne music agenda agoberera kakati olaba okufa edda kwe twatwalanga nga kuli sacred nti omuntu mugenda mukasirise kakati abantu bakuba n'endo naye ate ebyobufuzi buli kintu kirina season eno season gye tulimu ya byabufuzi. Bw'ogamba presidential candidate mbu tagenda mu tawuni mbu tayita ku nguudo za gavumenti mbu ayiteeyo ku mabbali ekigendererwa kyo ki kubanga enguudo zino tugamba mbu protectinga business y'abantu ani yagamba poliisi petition yali egifunyeewa ng'abantu b'emukitundu bagiwandiikidde ne bagigamba nti tetwagala mwami Kyagulanyi kubanga gwe basinga okugaana kujja mu kitundu kino oba nandala tetubaagala kujja mu kitundu kino kubanga business zaffe gwe alina business lwaki alowooza poliisi nti no omuntu alina business alina rights okusinga bannayuganda abalala kubanga gwe alina business truth alina business naye nange nina right endala ey'okukuŋŋaana therefore toyinza kuŋŋamba nga weesigama kugamba mbu nti kubanga mugenda kutaataaganya business z'abantu neda ate actually wabeera enkuŋŋaana zino ndaba abantu bakola abatunda ebyokunywa abatunda ebikomando abatunda biki bakola bagutwalanga mu Uganda. Of course that's what it is. Kakati gwe poliisi baali bakuweereza tuwayo ekiwandiiko ekiraga nti abantu bagambye mbu tetwagala presidential candidate ayite wano kubanga ataataganya business zaffe. Business ezo baziteera wani zaffe actually ojja kusanga ne bannanyini business be bamu kwaba bagenze so poliisi bye byokwekwasa nti abantu bootataganya business zaabwe b'oyita wano si bituufu.